Omusanvu bano abaakwatibwa mu kimanyi bulungi tulina omuvubuka Lujja Noah agambibwa okuba nti yafulumya amasasi aganasula omugenzi ne gasaanyawo obulamu bwe. Ono yasobodde okudda engulu obulungi akyali mulago awamu n'omukyala Mire Naluwenda gwe twakwatira ku kkooti y'ekisekwa. Bano n'abalala bataano baali mu lukwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.